Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako. Waliwo munnaffe yambuuzizza nti omwana wasinga ayonoona mu kyogero n'akiteekamu obubi, nti ekyogero ekyo mbeera nina kukiyiwa wa? Wambuuzizza nti wa gye nsobola okubeera nga nkiyiwa singa omwana ayonoona mu kyogero ky'obadde omutaddemu. Ekyamazima bintu bingi ngezaako biteeka ku channel yaffe eno Kyayiti, kuba mbimanyi nti bibeerayo nnyo nnyo, naye waaba akyonoonyeemu ekyo kyennyini ky'omutaddemu toddamu kukizza mu ssefuliya muli, nedda, ekyo kibeera kyakusuulibwa, naye okisuula wa kyekikulu. Kati obuzibu bwe tulina naddala wano mu kibuga, tetulina bitooke ebyo eby'omugaso. Ntera nnyo bagamba nti musimbe ebitooke. Kati ekintu nga kino singa kiba kituuseewo, ekyamazima ekyogero kino oba olina kukiyiwa ku kitooke ekyo ekyenjawulo mu kusinziira mwana ki gw'obadde otadde mu kyogero. Waba muwala okiteeka ku kitooke kya Nakitembe, waba mulenzi ku mbidde oba ku gonja. Kati era kiikyo bebi yakyonoonyeemu, ky'oba olaba nti nkireese n'ekiteeka wano ku kitooke kya gonja, nsobole okukiyiwa kuno ku kitooke kya gonja kwe ŋŋenda okukiteeka. Bebi yakyonoonyeemu. Kakati bw'oba olina ekitooke kya gonja, kale kwata ekyogero ekyo omwana kyayonoonyeemu, beera ng'okiyiwa ku kitooke kya gonja. Gonja oyo abeera ajja kugonjoola ensonga zonna bulungi nnyo. Okuggyako ekirala, tokimansula bumansuzi, okiyiwako mpolampola oba n'okiyoolamu n'okiteeka ku kitooke kya gonja. Ekyogero tebakiyiwa kasasiro, tebakimansula nti okikanyuge mu nsiko, nedda, oteekeddwa kiyiwa ku bitooke ebyo ebyenjawulo, naddala ekyo ekyonoonese. Gonja abajja kugonjoola ensonga zonna bulungi nnyo. Kampe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.